أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. ثم أصلي وأسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baganda bangi muna bampuliza era bandaba kumukutu gwange guno nsoso kutendereza kwa Allahu jalla wa ala neziza kwa kugira kumutume wa nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Mulijogerera okutegeera dini ya fe n'okutegeera ekitabo kyaffe kya Qur'ani ekitiibwa n'olulimi lwaffe oluwarabu. Nazene misomo emipya egyayasaruna, era ng'emisomo gino insha Allah nja kubasaba mugigoberere ng'okugitegeera n'okutegeera obulungi byonna olina tambulira kakwakkulizo kamu kakugoberera tobuukabuuka. Era nga guno gwe musomo gwaffe ogusookedde ddala ku kitabo kyaffe ekyayasaruna. Okwawukanako n'ensomesa endala yonna abasinga gye mumanyi eyayasaruna, tugenda kutambula nga tunnyonnyola kuviira ddala wansi ddala, kyentegeeza nga tutegeera lwaki kiriwo ekiti wano, lwaki kiriwo ekiti, kyavaawa era kyatandika ddi era kitya. Ekitabo kyaffe kino ekyayasaruna abasinga obungi tulaba kirabe, era nzize nkyogera eri abayizi bange bonna, abayizi baffe bonna betusomesa, nga mbagamba nti okutegeera ekitabo kyonna nga tonnaba kukibikkula sooka weetegereza ebiri kungulu waakyo. Era nga wano wootegeera omulamwa gw'ekitabo n'otegeera erinnya lyakyo, kijja kukuwa enkizo y'amaanyi, kijja kukuwa ekifo ekinene mu kutegeera ebiri munda. Kuba tosobola kutegeera kitabo, tosobola kutegeera biri munda okuggyako ng'otegedde omulamwa gw'ekitabo ssaako n'erinnya lyakyo. Wano we twogerera ne tugamba nti ekitabo kyaffe ekyayasaruna ensobi esinga okukolebwa abawalimu baffe abasinga oba abasomesa baffe kwe kutandikira munda waakyo kungulu ne batatuwa biki biriko. Kitwale nti nno ogenda kutandika kusoma Qur'ani ey'ekitiibwa, naye nga Qur'ani otandise na biri munda nga tosome kiki kiri kungulu, tosobola kubikkula. Era okutegeera nti eyo Qur'ani osooka kulaba kiri munda aratha kiri kungulu, nabwe kityo n'ekitabo kyaffe ekyayasaruna. Twala ebitabo byonna bye muzze musoma, byonna bye muzze musoma mu Luzungu, mu Luganda, okusobola okutegeera ebiri munda osooka kusoma ku muntu omukulu, omuntu omukulu oba erinnya ly'ekitabo, then w'okitegeera kyekitegeeza n'okutegeera amakulu agakirimu, olwo kikuwa amaanyi ne kikuwa ekkubo we forward okusoma ebiri munda. Wano nabo ebitiibwa abakkiriza wenjagala tutandikire n'okulaba ekitabo kyaffe kino ekyayasaruna. Tayib, ekitabo kyaffe kino ekyayasaruna kava yaakyo myufu era nga kye tugenda okukozeseza ddala fenna kye tutegeera obulungi. Newankubadde waliwo ebitabo bingi nnyo era biyitirivu nnyo bye tusobola okusomamu n'okutegeera kiki ekiyitibwa yasaruna, naye olw'okuba abasinga twategeera nnyo ekitabo kino ekimyufu era ekiri mu mbeera bw'eti ng'olaba bulabi kava n'otegeerawo nti aheyo yasaruna, nzize okukirambulula olunaku olwo lwaleero insha Allahu ta'ala. Okusookera ddala saagala tulekeyo ke kabe katonnyeze mu kitabo kyaffe kino, njagala tulabire ddala kuviira ddala ku nnyukuta esookera ddala ku ddiba kwossa n'ennyukuta esemberayo ddala oba akatonnyeze akasemberayo ddala mu kitabo kino. Tusaba Allahu tabaraka wa ta'ala atusobozese
Mbasaba mukolo obugumiikiriza obw'amaanyi nnyo mu kusoma, mu kutegeera n'okuwuliriza ebigambo bino bye tugenda okukozesa insha Allah. Okusookera ddala, ekitabo kino kiyitibwa Yasaruna al-Qur'an. Ekigambo yasaruna kitegeeza ki? Naye oba wetegereza ekitabo kino, waliwo ekigambo ekyawandiikibwa naye nga kiwandiikiddwa mu munaka n'entono ennyo sayizi. Kigamba qa'idatu yassaruna al-Qur'an, qa'idatu yassaruna al-Qur'an. Naye ekigambo ekisookera ddala baateekawo aya ya Qur'an ekitiibwa ng'egamba ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. آية نشتيوا يدنغن ومو القرآن ملون لجاملون لينا مسوليمو إليت جيزاتي إغامانتي ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. ولقد يسرنا القرآن مزما الدلا تواغونزا القرآن يني يتيوا تواغونزا القرآن يني ريابان تبونا إلي بلولي مرونا تواغونزا القرآن ينو لذكري مصولو كجيسو مانغا مصولو كجوكا نيانغا نيو مصولو كجي جيرا كيبين تبينجي وكجوكي لكو الله تبارك وتعالى okujjukira eddiini yaffe n'ey'obusiraamu biki byeyogera, okwebuulirira nayo. Fahal min muddakir, bameka mummwe abeebuuliridde nayo. Eyo nno suratu Al-Qamar, sura ya 5 munya mu Qur'ani ey'ekitiibwa. Aya ye 17, eya 22, eya 32 n'eya 40. Nsonga kirwa kya Allah yajiddingana aya eno okulaga obukulu bw'ensonga nti mazima ddala kituufu twagonza Qur'ani, ate nga kituufu Qur'ani ngonvu ku nnimi zaffe ffenna. Oyinza okukwata omusiraamu n'omugamba nsomerayo ekitundutundu ky'olupapulo lwa Bayibuli nga tomaze tunulako, mutuufu ne kigaana naye ate Qur'ani n'akusomera ejjuzu namba n'agiteeka wali. Ekyo kiraga nti Allah yagonza Qur'ani mu mitima gyaffe ne ku nnimi zaffe, ngera bw'akyogera nti fa innama yassarnahu bilisaanika litubashira bihi lmuttaqin watunvira bihi qauma ludda, mu surat Maryam aya ya 97. Ne mu surat Dukhan fa innama yassarnahu bilisaanika laallahum yatadhakkarun, mazima ddala twagigoza Qur'ani ne tujanguyiriza oba ne tujanguya ku lulimi lw'oggwe omusomi, laallahum yatadhakkarun, ku lulimi lw'oggwe nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallama, laallahum yatadhakkarun, obaolyawo banejjukanyanga nayo Qur'ani eno. Allah najja n'ayogera aya zino eziddiriŋŋana. Kati ekigambo yassaruna oba yassaruna kijjiwa mu kigambo yassir, yassir amakulu okwanguyiriza, amakulu okumekinga ekintu nga kiri ize nga kyangu, yassir. Ngera bwe tulabye fa innama yassarnahu bilisaanika, nga Allahu tabaraka wa ta'ala we yajigonza ku lulimi lwo. Kiva mu kigambo yassir, yusir bwe bwangu, nga Allah wayogera mu suratul Baqara yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, mazima ya Allah abagaliza kubeera mu bwangu, abagaliza bwangu bwerere, wala yuridu bikum al-usr, tabagalizangako kubeera nga muli mukukaluubirizibwa. Fa innama yassarnahu, ne musuula endala mu suratu Sharh fa innama al-usri yusra, buli awabeera obuzibu mwana watu wabeerawo we forward y'obwangu n'okwanguyirizibwa okw'ensonga. So Allah ngera wagamba nti fasanu yassiruhu liliyusra, nendala ayati nyingi ezogera ku kigambo ekyo. Kati wano wetujjirawo n'ekigambo kino nti yassaruna alqur'ana kyaggibwa mu aya eri aya ye 17, eya 22, eya 32 n'eya 40 mu surati Al-Qamaru.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر nkakasa bulungi mwenna kati okuvana olwaleero otegedde ekigambo kino kivaawa era ekitabo kyaffe kino yassaruna alquran kyo kitandika kitya mukkirize ku lw'ebigambo ebyo n'okutegeera ekigambo kino n'omulamu omukulu ogw'ekitabo kyaffe tujja kubanga tukoma wano mu lesoni yaffe eno esookedde ddala tusisinkane mu musomo gwaffe ogunaddako ogukwa nga tubikkudde ekitabo kyaffe kino okulaba biki ebiri munda إن شاء الله تبارك وتعالى كتاني كدلا كوبيجي إيسو كدلا ميسرنا القرآن نوكلابا إنيانجولا إيوبتو نيزم القرآن أمين ممباندك يوليمنو الورب والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.